Retired Colonel Dr. Kizabesi Jeona Koregulo yasibye mu bitundu bya West Nile nga anoonya akalulu akanamutuusa ku bwa pulezidenti. Tugenda kubeera ne tractor service mu buli ggombolola. Agenze mu disitulikiti okuli Kiryandongo ssaako n'ebitundu okuli Kigumba, Karuma, Bweyale n'ebirala. Olukungaana olw'amaanyi yalukubye mu Boma Grounds e Masindi ng'eneeyaniriziddwa nga muzira. Besigye yabasabye okumulonda asobole okuleeta enkulaakulana mu ggwanga omuli okutumbula ebyenjigiriza, okuzimba amalwaliro wamu n'okukola enguudo. Ekaruma abantu bamuloopedde Abachina ababatulugunya nga bano be baakwasibwa omulimu gw'okuzimba ebbiro ly'amasannyalaze mu kitundu ekyo. Abakozi bamutegeezezza nti bwe basala ssente zaabwe okubafujjira amaluso n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Karuma tukola n'Abachina bano abakola ddaamu. Kale tuli nabo naye embeera tunyigirizibwa nnyo. Era tunyigiriza bwanyo, batunyaga sente za payers one, sente nyingi, tetumanye misono bagigenda wa. Wawula wakati nga Besigye anoonya akalulu, kabuze kata abawagizi be mu befuke n'abasirikale nga babalanga okulondola omuntu waabwe buli w'abadde adda. Besigye mu kwogerako ne Bukedde ategeeza nti ekya poliisi okumulondola takitya kubanga ye si mumenyi w'amateeka. Sirikale bano tebali wano ku lwange okulw'okutiisatiisa nze, bali wano okutiisatiisa bannansi, balowoozesa abannansi nti bwe bagenda mu maaso okukuba akalulu nga bwe baagala bajja kufuna ebizibu. Tebaliko kwekutiisatiisa, era omulimu gwaffe kwe kugumya abannansi nti mugume, bino byonna temubifaako, era bino bye bibaleetedde obuzibu. Mu kifo ky'okugula eddagala eribajanjaba, baleeta abasirikale kubatiisatiisa. Besigye ategeezezza nti ekyamunne embabazi okumwegattako tekirina buzibu kubanga bonna ekiruubirirwa kyabwe kuleeta nkulaakulana mu ggwanga buli muntu asobole okulyeyagaliramu. Kubanga Mbabazi avuganya naye ajjewo ekizibu ekyetulina, naffe nga bwe tuvuganya ebizibu byasinkana mu kulonda, naffe bye tusinkana. Abasirikale abatiisatiisa, abamenyi b'amateeka, abakuba abantu be bakuba abaffe. N'olwekyo bwe tuba nga twagala kwogera ku nsonga ezitunyigiriza ffenna, tizisimba ku olunaku olwaleero. Besigye asibye buliisa gy'akubye enkuŋŋaana ez'enjawulo. Anest Chaze yakusakidde eggulire lino ku Rabukere TV.